Ennyaanya oba oweno oweno Joweno oliwo sebo nyoro oli otya ate kati wazeenu nanti naze wano kati maama wo yazze wano oba mwakoze branch nedda nze yakoze ogwange nange nakoze ogwange gwe wakoze ogwo kati ate lwaki wayawukanye ku maama wo olaba wamalaba olaba maama yabadde akolanga sente nnyingi ngenda okulira akoze sente ngenda okulira akoze ziri ngenda okulira nemugamba naye maama nze akolera omukozi wo nga tonsasula kakati nange kwe kusalawo mubbe kwa namubbyeko ndoza gyabadde esatu nange nentandika ogwange nina kyembuuza oya omuyita otya maama bw'obadde okola ng'obeerawa mbadde mbeera mu nju ya taata maama wo ye abeerawa mu nju ya taata ani abadde agula emmere gye mulya nze abadde akola sente zetugulamu emmere ani akuliisa nze yeeriisa nga ani agigula nga ye agigula oluusi n'agintuma ate okugifumba ate okugifumba yabadde agifumba oluusi nange nenfumba kati olwo maama wo aba akubba oba maama aba nziba maama aba nziba nze okedde ku makya otudde ku mudaala gw'omuntu ogwani ogw'omuntu gwa maama wo kale kale ogwa maama nga gw'otuddeko otuddeko wokoze ensobi n'olekakawo omuntu okutundirako ng'ayomba lwotabaddewo n'akukwata n'akawala akuba mpi kakati nakyenkoza gw'olaba nti kiba kyamagezi okulekawo bizinensi ya maama wo gwe n'olekawo omuntu omulala gwe n'ogenda okola ebibyo oba ogenda kukola ki oba ogenze kukola ki kati luli nali mperekeddeko salo sulak muwala muwala ate olulala olulala nali ngenze ne Whitney nga ngoberedde Whitney ogoberedde nga ogenda kukima yoki nga mugoberedde yali aŋŋambye musange ku gundi ku kafo kaffe otera okumiitinga omumiitinga naye ng'olesewo bizinensi ebaliisa omuva ssente z'okozesa mwe muva ezikujjanjaba mwe muva kuonywa sukaali olya emmere nze sirwala nze sirwala olaba ne maama yagamba olaba ne maama yagamba oba nze ninga kyuma kya muyindi gwe toli kya muyindi kya mudaaki oli kya ggolo kyekyo golodi ekya ggolo kyuma kino kubaweeseza binni waabyo okwesa kwe ekyuma kino ekyengeri kwe bakoonera kakati olekawo otya ebintu omulimu omuva ssente ezo ezibalabirira ezikulabirira ggwe ezirabirira maama wo n'ogenda n'omuntu mu miitinge mu kafo kamu olwo maama wo bwakugambako aba akoze ensobi aba akoze ensobi okukola ki ogambako omuntu omukulu oli muntu mukulu obeerawo mbeerawo mu nju bw'onaaba okyali mu nju ya kitaawo manya nti tonnakula bw'onaaba okyali ne maama wo omwana takula awali ki kaakati njagala ekintu kimu obeere omutuuze omulungi ne gy'oliraga yonna okitegeera ekitulonzesa ffe mu ngeri ng'eno kulaba nga mmwe abagenda okubula nga tubaluŋŋamya ennyaanya za mmeka ennyaanya ezo za kakati ogenda wala mpaayo za 1000 njalayo za 1000 naye nga situnda za 1000 otunda za mmeka ntunda za zitandikira ku 5 njagala mbadde nkugambye nti njagala za 1000 ate noŋŋamba nti mutandikira ku 5 situnda za 1000 ntandikira ku 5 kakati kale kola bw'oti mpa za 5 5 emirundi emeka 2 ze 5 za mirundi ebiri ezo zibeera nnya kakati akyama nolonzeemu nnungi zokka anti nze siyinza kujja kugula kibi kati nazino bwe ziti kati si lwe 1000 lwe 1000 zino mmeka zino gwe zino mmeka ez'omutwalo kati oba onziriza mmeka kenda kati toguze butungulu obutungulu nina njagula dda sooka mpe nzirize ezange balako zizo namu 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 Bwe bali bakebere namu n'enku kale bala. Kati Lwaki tobala lumu sente n'ozinkwasa lumu zonna? Ezo meka? Zino 800. Ogenda. Kakati kyekyo. Kati nze nfunira wenteeka nze ŋŋende. Overa bwampeddeko. Kale kireke. Kale weebale wangi? Naye kyama. Wangi? Ompadde akasente kamu ate gwe ndaba otutte sente zonna nsigazaawo obusente bungi. No neeno. Anti osigaza omutwalo gumu. Nze ntutte kenda. Nanti ate nanti bungi. Naleese mutwalo n'oggyako 1000 lwo n'onziriza akenda. Kakati ate mba nkubbiddewo. Chairman nedda ompadde akasente kali kamu kali kamu. Nedda aba chairman nze nkwadde ebintu bingi. Ssebo. Nkwadde sente nnyingi. Nnyo. Nze nnyolobo. Nze nnyobobo. Nnyobobo. Eddala ani? Nnyobobo Fedalis. Fedalis? Ntutte ennyaanya za siringi 1000. Nkuwadde mutwalo nzirizza kenda. Chairman. Wangi? Si ze zimu. Kwa kati kano kali kasente kamu ate gwe otutte obwa 1000 bungi. Kyotegeeza nti sente zo zonna nzitutte. Zino ziri kenda gwe nkulekedde mutwalo. Nedda chairman. Naawe tegeera. Chairman oba teyagala kwata sente zo nze ompe ezange nnyingi. Kwata sente zo leeta ebintu byange. Nze saagala kumpakanya. Okubala kwe kukutawaanya. Tosobola kundekera akasente kamu. Tosobola kundekera akasente kamu. Nze ne nkuwa ezange labayo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Gwe ngumpadde akantu kamu bwe kati. Era wadde kali kamu naye guli mutwalo. Chairman nedda. Kakati oba bigaanyi. Beera ne sente zo. Naagula walala ssebo. Kati genda ogule walala. Ogaanyi n'okutunda kubanga olaba sente ezisinga obungi nzitwala. Gwe lwaki oba obba? Olw'okuba nze ndi mwana muto, olw'okuba ndi mwana muto. Olw'okuba nakatandika bizinensi. Nedda njagadde era kugula kukuza bizinensi yo. Nkuwadde mutwalo, n'onziriza akenda. Ate n'ogamba nti nkubbye. Onzibye kubanga kati labayo chairman. Nedda chairman, labayo. Omuntu ompadde akasente aka kamu. Si kyekyo? Naye nga guli mutwalo. Nze nkuwadde sente 9. Anti kenda. Ne nkuwa omutwalo. Ate lwaki oba ompa akasente kamu? Omanyi njolomo? Saagala kukutawa. Si nze nnyorogo. Nze nnyobobo. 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 Beera ne Fedalis. Nnyobobo Fedalis. Fedalis nnyobobo. Beera Fedalis teradyagala. Beera ne sente zo nze kangende onaatunda olulala ng'oyinza okubala. Naawe onooba toli mubbi. Onojjanga n'ogula ewange. Chairman. Kiki? Totute matooke. Onayiga okubala nja kugulako. Sijja kugula. Kale jangu ngenda kuwa akasente kamu naawe kompadde.